Kabali ali kiriya. Aya mwana mulenzi n'alumba. Katonda bwakwabulira bakujjako obuyinza ne bakusiba mu kkomera. Afande yatunula gwe embebere ng'elikopite mu kimye n'afa omwoyo. Anti omanyi Kaweesa yafa bubi n'abiriga n'afa mufa yemwetiisa. Mukulu nannyinimu n'atyamu yawulira ekikke ng'alaja n'ebyensonga. Ko ye omusajja sooka akimibwe kwogatta n'abalalalala baddirira. Kamale nze okweteewuluza kuba bino mbinyumya n'ekidumu si kindega. Abange mundagirire mmwe mmanju mpulira naye byeye byakabina kanteekera. Anti tuli ku maggwa amazima bano bazibu ng'ejjuta erikutte emabega. Bw'erikukwatako ggwe olunyumya ku ssaawa yo ssala ejjiko ewala yino olikuleega. Amazima gakaawa okumanya byakwekuniza nga kutte katima ku lujjuliro. Naawe kubamu akafaananyi ku lujjuliro gonna amaaso gamagamba akikoze. Mbunga ggwe n'okyefundikira ekisinziiro ky'ozizisizza eno mudumu. Ne bwakubadde oti ggwe toseka ezo ennyindo z'owanika nga ggwe owaana. Naye Mukama mwattu nkusaba okendeeze ku kitiibwa tatta kyalina. Gambe ne bw'ayonoonera ku lujjuliro mbu ye tagambwa kati yennyini maka ekyolimba. Abaana kale twandyatudde naye abange ke tunaabulwa teggaati. Bw'ati abatonotono olwavaayo ebyaddirira mwabimanya sijja kuwaaba. Mwawunzika mugamba abaliyo mbu naye abange mwebereremu eno bikambwe. Gambe batukuba kibooko mbunyuma engalo zaffe bazifudde ebyerolerwa. Waliwo ekipya n'ekijja kino ekibiina bakiyita nokkalaleesi. Tekiyina kalagwa amazima eya yero gye mumanyi kigizannya n'eya lwedi mmwe gye mumanyi ng'esinga embu nno kaakati mbwe eyo nayo gigizannya. N'eno gye mumanyi eya bbululu ne gulini yo mbu ggwe gy'omanyi ey'amazima. Batukuba